yine rimi badabicha itamu yeyambazo bokuna mukono mukazi na yechichi eh zamani yampuli na wudi wamusongo na kushomidi ona vau si akazalo yu ono si akazalo ne musongo sisi manira bantu daba si akazalo ono ina yika no musayi Unaze bikazi binyiza. Wakazala ensiyo nekimanyi mtu azadai ko musayi. Ochayi ukano musayi nyuma yonatunaterere cyagaze muwe muri samuriza. Sibana abakazi. Orode wakazala. Ensiyo nene necha yasami. Wesaze bufundukuru wezi nyazinya potompota pyu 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 pyu. Abakazi muiwa kuwa kuchobola mamuyulika munda mu busoro. Amanye kituletere echo. Kuzala n'otamanya nti wazadde ogusolo gwetaaga okukuuma awamu gwegatte oli mugunaanula hiya gwe wezinya bwe wesisa epaadi zonna ziyika anda emisayi gyonna gikutonya bakazi mweze munyiza naye kati akyatonyaga gweki yenna yezinya tukundisho mutugambe mbu yakaze mbeere eno wansi tewavaayo musaayi yezinya yegaalagaala akasolo konna ketaaga okwekwata awamu oli kukyusakyusa omusolo wenna okugaala kyobola baguyitamu empewo ne mutuge ne mutandika okunyapira abasajja mwoza nfuuyira mu busolo simanyi bange bwankola anyapa kumbe tulilyo ddene mwempewo babiwulira nkuli gye bategeera kati atandisa okwezinya yenna yeetegaatega obuteeteyi wenna okyatonya